السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أمانيا زد لوسي مسوكي لكلو أنو ساوي كافي زدكم فيرا جام سازاكاب nga era abantu bangi nnyo bagijjumbidde lafuli wano n'abantu nga bemulabalaba bonna nebaza enteekateeka eno egatabanya uganda wanaikusula madiini mulamawanga ze nga bannayuganda banyuka muko okumanyagana n'okulerokolera awamu nebaza hajati olw'ekigero kyatuwadde baalakamaa afrika saba mbakusasemu ekisinga obulungi abantu bonna balidde oba bazanyi oba baganda oba banyankule abantu boba nga bannayuganda hajati weyanziza nnyo so n'olw'ensonga eyo nyongera hajati okubakubiriza mmwe abatesite ongera okukola ebintu ebifaananako bwe biti tusobole okwemanya abantu bakajja. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatu. Amanya mugamanyi nga bulijjo nze mukutakirinya nsooka okwebaza abategesi ba masiza kaapu eno omwaka 2023 nga tuli wano ku Eggleton Jane and Finch. Guno nno mulundi gwakubiri okutegeka ekikopo kino ekyamasaza kaapu ng'ogwasooka gwali 2022. Naye ekikopo kino kirungi nnyo kubanga kikuŋŋaanya abantu bannayuganda abali mu Canada okusingira ddala mu Toronto. Abaana wabaddewo emizannyo gy'abaana okwepena, wabaddewo abazikidde mu kutiya, wabaddewo abazannye baseball. Kati saawa eno tukyalinda kulaba abeeriga amaliri. Ebikopo kino kiteekeddwa kibadde mu ttiimu nnya, mubadde mu Gomba, mubadde mu Singo, mubadde mu Buddu, ne mbeeramu ne Kyaddondo. Naye kati sofa tulinda agenda okutuuka ku fayinolo tulabe ani agenda okusamba fayino era atwala ekikopo. Naye nno yo Buddu yatuyise dda, tulinda wakati wa Gomba ne Kyaddondo ani agenda okutuuka ku fayino. Amasaza gano gakuŋŋaanya abantu bangi era tugenyumirizaamu nnyo era kati bw'oba olaba akawuwo katandise okujjirira mpola tutandika okuwunzika sama yaffe mpola, gw'omusipiira ogw'amaanyi ogusinga okubeerayo nga tuwunzika sama. So gutukuŋŋaanya nnyo era twebaza Ajati owa omaka tugabudde emmere nga mukulu w'agambye abadde mutwe mukulu mu kutegeka era ekikopo kino ekyamasaza. N'olwekyo tujjumbira tukoowoola bannayuganda mwenna abawangalira mu Toronto ne mu bitundu ebirala okuba nti ebintu bino mubijjumbira nnyo kubanga bitugatta. Olaba abantu ab'enjawulo be tumaze ebbanga nga tetubalaba era tunyumiddwa nnyo era tuli basanyufu. Tutumira ab'e Kyaddondo, tugamba ab'e Kampala, tugamba Kyaddondo, ab'e Uganda tubatumidde nnyo okuba nti mubeera nga naffe mutusapootinga naffe gye tuli eno masaza gaffe ag'enjawulo n'amalala gonna gakiikiriddwa lwakubanga ganaana ge gatuse ku fayinaali ey'omwaka 2023. Sijja wanvuya nnyo mboozi n'abalabi yanjuleko erinnya n'ekisazo kimova. Amanya gange ekibwa Jairus Ssebbowa omuyovu nga nsibuka musaza ya Buddu era nsuubira nti ekikopo kino Kyaddondo. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuhu. Era ndi musanyufu nnyo okulaba nga nsinkanye bannayuganda bannange wano era ndi musanyufu nnyo manyi ekikopo kyaffe ffe tukitwala. Amina. Mukulu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waalaikum salaam warahmatullahi. Amanya gange nze Kiberu Badro ndi munnabusiro ekyosoboka ekyomukisa omubi ffe tetubaddemu mpaka zino
Mpozi mkasera kano ngawe mulayi banna Uganda bonna abazine beyanjula twinawo mugenyi wa fu mukuru era mukama waffe omulangira abamu kuba baona abali wano abatestesi bempira nga masaza cup misinde gya kabaka bingi nnyo byemizannyo era nga agenda kubeera nga ababuulira buli kimu nga bwe kitambula ddi lwe baatandika n'abantu bagize beeyongera batya kubanga ebiseera bino bannayuganda tweyongedde nnyo mu Canada wano nga ekyamazima batulabiridde kubanga bye bakasangwawo era batusanyukidde bulungi era nga bwe muwulidde nti Hajjat Joe abeera mu bintu ebifaanagana bwe biti atulabirira atuwa ow'okusula atuwa ebyokulya ngeri olwaliro bwakikoze era mukyala mulungi nnyo mukyala oyo akulira Omaka Masjidi mu Toronto eyabannayuganda nga ku ssaawa zino alina abantu abawerera ddala kumpi 40 baasuza era tumwebaza nnyo Hajjat Joe webala omutima ogwo tusaba Allah ow'ekitiibwa abeere ng'akusaasira mu byonna akumalira ebizibu byo olw'omutima ogwo Allah akuwangaze mpozi mu kaseera kano kennyini katukwase omulangira asobole okubeera nga annyonnyola agenda kunnyonnyola ku mbeera y'amasaza kaapu ku bintu ebibaddewo ate wamu n'ekyo era agenda kutunnyonnyola kuba bibamu kubo abatandikawo Omaka mu kitundu kya Toronto nga ekitwala bannayuganda sebo tukwaniriza yogere abakuwuliriza sebo yogede bulungi assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi omwogezi munaye neyanzize ebigambo ebirungi ebyo naye nzimba nnyo nga Hajjat andi wano bannange bannayuganda mwenna abali wano ekibuga Toronto ne Canada eyawamu abali ewaka e Uganda bannaye mujje Canada egaziye wano nyimiriddewo olwaleero nga nsindikiddwa ow'ekitiibwa atutwala omukungu Ssaabasajja gwe yatusindikira era nyina obubaka bw'obulungi eri munnayuganda obuganda bakoddomi baffe mikwano gyaffe egy'obuganda okulaba nga omulimu guno omunene ogutukuŋŋaanya beeni yatunuulira omulimu gw'amasaza mu kwetegereza ennyo okugatta Uganda eyawamu ng'ayita mu matwale gaaga Buganda nti ne bw'oba nga ova ewaggulu eyo ng'otuula Kyaddondo olina okusamba omupiira ogwaki ogw'amasaza mu Buganda tulinamu omupiira gw'ebika gutugatta ffe ng'ab'ennyumba naye bw'oba oyagala okufuluma wabweru w'ennyumba gegana amasaza kaapu kakati Ben yatutumye nti twongereyo omumuli guno tuguteeke e Canada ati atugenda gutambuza guno omwaka ogujja tuyinza okugutwala Orawa omwaka ogudawo ne tutwala Edmonton okulaba nga eddoboozi lya Beene endowooza ye entegeka ye byonna byategekera buli Muganda gy'ali mukwano gw'Obuganda abo bonna nga babeera wamu nga tubeera wamu tusobole okukuuma obumu Obuganda okuteekerateekera ewaka agati obubaka bw'oweekitiibwa buli nti bannange twekuume twagalane wano we tuli ng'abali kazinga buli omu alina okukwata munne ku mukono nze ndi musajja muyisiraamu ensanga munnange nga tali mu nzikiriza yange nga mukwata ku mukono Allah ayinza okuyisiza munze n'agamba munnawe muyisiraamu yannyamba omuntu atuliawo shahada n'agamba nze ku lw'obuyambi bwe obuyise mulangira nzikiriza okufuuka omuyisiraamu so tuyambagane tomanya Allah kyakuyisa tomanyi mukono gugwoba wadde munno so bakayo waayo bugamba nti yamba munno mukwateko kukyatasobola enkya ayinza okukwatako
so tukumagane twagalane twongere omumuli guno so omwaka ogujja kino kigenda kubeeranga tulina emizannyo mingi tutegekeramu tulina abakyala abafe ababasi abaana abato okwebwa okubuuka ab'emiguwa tulina omweso guli ogwaffe ogw'edda byonna twagala tulabe nga tukuuma ennono n'obuwangwa mu mukolo guno era tukkiriza nti tujja kweyongera mu maaso tomanya bw'anaaba asiimye nalaba enteekateeka zaffe obugazi bwaffe alijja omwaka ogumu netubeerako naye wano naffe netutuulako naye awo natomberezeka kati wetunda ku nsonga yaffe bannange bannayuganda abali wano kwata wano nyimiridde mu buyisiraamu ng'olaba okuzimba kwenzimbye nti obuyisiraamu bukoze omulimu munene nnyo okulaba nga munnayuganda ayambibwa ajja tujja yumaka yaffe wali ku Western Road yagamba abantu ajja kusula ku street bajje wano tukole ki abaana baffe emisingi emito eddiini yaffe mugimanyi etandikira mu musingi gwa wansi n'agamba katusomesa abaana ate ne batakoma ku kusomesa baana ne babeerawo n'enteekateeka zaffe abakadde tomanyi ddiini tubitegeera bulungi ng'odda wali webali abasomesa so mbakubiriza bannange tujje kuyumuka ne bwoba tujje kuyumuka omuli natandikawo muzikiti gwe Western Scarborough tubeere bumu tubeere muntu omu bwogenda noyimira mu mazzi gidi ogenze kutendeza ya Allah oto ogenze kutendera mutonzi gwenze nvaako omulangi atontunuulira bwoba onsanze muzikiti nga nkoze ensobi kitaka ebbalongaye mulangira kano kokoze kakyamu ate naye gwebagambye ensobi kitwandi omusajja omukulu nzenze nowe ekiwalala ate omwana muto naŋŋamba tubeere mu kuyiga tuwuliziganye tukuumagana emirembe ate n'abayisiraamu bannange mbajjukiza Canada ensi baagitonda nga ya mirembe buli bwogenda okuba ekikonde bwoti manya nti okuba ki myaka mukomera so sinsawo yo bino ebyeuganda ojja kukwata ali ogwo otekeyo ebiri wali wano bakute naye wano omanya okuba myaka gyo okuba ng'oli mukomera enfuna yeefudde byobadde opulaani twajjira tulina ebyokukola bingi nnyo tulina programs nyingi naye byonna nga byonoonese mbakubiriza okubeera abakkakkamu woolaba ekintu ekiyinza okukyankalanya ng'obeera ofuka omusiru ng'oyita wano buli woolaba mwetanire nnyo emisomo mwetanire community abapya abaakajja mbakubiriza bannange bwefuuka omusiru bwomala ofuna decisioni gwetambula ekyalo kyonna okibune kubanga olina emyezi esatu ku mukaaga egyo emyezi esatu ku mukaaga gigenda kuzimba obulamu emyaka ataano wano so fuukiremu omusiru wuliriza jjamu ekirungi jangu otutuukirire mulangira lwe ekiganye nze obudde mbubaka kubwerere tewali wadde n'ekikumi ya Allah yasinga okumanya waliwo ekiganye jangu tuyambagane bw'ona amala okuyitamu ng'omaze okuyita mu disi deni wawe okola okusalawo okwo kati awo amagezi ogakomewo nti nze ndi musomesa bwe nnasomerera ogende mu ekyo nze ndi nadde mvuga takisi yange ndi mu duleva ogende mu ekyo nze njala kweyongerao okusoma era ojje tukuwa amagezi okusoma kyekitegeeza era okwate enkuba eno so tumanye ennaku yaffe tweteeketeeke bulungi naffe mu nsi eno tugenda fuuka ekinene tugenda kubeera ne baminisita tugenda kubeera n'ebifo ebinene betunaba tukoze eki nga tuli bumu ng'ate tuyiga ate tweyagaliza bannange mbaagaliza ebirungi saabasajja bannanga n'abatumidde abaagala nnyo mba nti ndi kakwangu yankulembera awo e Masaka naye ate bwe ntuuka emmengo nengaziwa so ndi wano olw'amasaza gonna abatumye okugaba ebirabo n'okusiima abataddeyo obudde abategesi so ndi wano nga tuyimiridde mu ngatto za saabasajja nkulaba nga tutuukiriza omukolo gwa leero waliwo ekirala kamuleete mukyala w'amaanyi nnyo era wano mu Canada atuyambye kinene nnyo era bannaye atayise emikono gya Hajjati ekyamazima nti mukyala katono nnyo kendeseeyo emyaka gibadde etaano emabega twalina obuyisiraamu wano naye nga twebuuza bannange wawe tuyinza okuyimirirako wawe nyinza okukolera akeeka y'omwana wange bwe munnayuganda wujja imaamu nayimira muzikiti nga munnayuganda n'owulira eddiini yo okuŋŋaana tuyinza okuŋŋaanira ng'obuyisiraamu nga tetubuyina omukyalo ono nampita nankubira akasana nga mulangira gyangu n'ensonga kuba nayimirirako mu mitingi emu ekitavaayo bulungi nanga waliwo ensonga gye wayogedde
ekyo obuyisiraamu ngenda kiyimiriramu okukiyimiriramu bannange ekigambo kigazi oli bwaga ngenda kuyimirira mu nsonga eno kigambo kigazi kubanga omukyalo ono kumwe waliwo yalamwaddeyo ebitaano ebya renti ebyokulya ebyo kakati lwaki simwebaza katwala omukisa guno mu butongole okwebaza gyetuvudde weebale kuyimirira resiliensi weebale kwogera bigambo byogera mu kusooka anaolwayo lyoyimiriddeko Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Joweli akatu nga bulijjo. Nasazeewo ne ba ngamba nti nyongera okola ki kwongereza ku bye boogedde. Sirinyanyo kingi kyenyinza kwogera naye ngera kyekimu kyekimu. Yes, ekintu nkiyimiriddemu. Nkikola emisana n'ekiro 24 hours kubanga ne ku ssaawa 8 ogw'ekiro mbeera ku ssimu nga ndaba ani ambulira ani aŋŋamba nti ajja ani aŋŋamba nti mulwadde ebizibu by'abantu mbikwataganye katonda ankwatirako ne mbikwataganya era neebaza n'abalala bonna abankwasaganyizaako ne mbeera nga mbitambuza mbeebaza mwenna ku muzikiti 1945 fenna abasiraamu tukuŋŋaanira era ng'ekintu ekyo kitwalira kati buli lunaku naye nga kati tugenda tutereera tugenda tutereera era kati tulinayo abantu baffe barefugi betulinawo tebakwasaganye era bannange mwenna mwenna mujje mubalambule mulabe jinza okuba nange bandikubadde basewulira bulungi ayitawo ayitewo mwenna ffe bamu ayitawo ayitawo alabe we bali tusembera lweneetereera mulabeera nga bafuna permanent residence kozi kaseera kano kennyini nga twebaza abatesitesi nga Hajjati Mulangira n'abakulu mwenna ababaddewo okubeera nga muteekateeka embeera eno aye ne twebaza abantu bonna kubanga kintu kino kyetaaga abantu kusobola kuteekateeka kintu abantu ne batajja n'olowooza nti kinaavaayo nammwe abantu twetaaga twagala musingako wano kuba Canada abantu bangi bannayuganda twagala tubeere bumu obumu okwegatta gemaanyi tunaabeera obumu ebintu byonna bijja kutambula bulungi era ajja tukwebaza kubeera n'omutima ogwo kozi ne twebaza ne Pastor Jumba kuba mwayimiriramu mu kintu ekyo mwenna ne mulabanga bannayuganda n'abamawanga amalala nga bali ku masitriiti ne mugenda ne mubajjawo tubeebaza tumwebale nnyo tumwebalire ddala twagala omutima ogwo n'abalala banaddawo kuba Hajjati leero waali nkya taliiwo kati n'abalala bonna mwenna abaliwo musobole okubeera nga mutwala omutima gwa Hajjati mu kaseera kano kennyini tugenda kulondako ttiimu ki egenda ku fayino naye nga Buddu yo yayiseewo dda ssaza ly'ejjenva erya Buddu tuli ku fayinolo tulinze Kyaddondo ne Gomba ani ayitawo bwe tubatukwata mwebale nnyo mwebalire ddala abatuwuliriza twagala nnyo Canada oye.